tufune barua ku Monday okuva mu FUFA nga ruling bagisaze naye nga club tetujja kugera bigambo bingi oba tetujja kuwasaganya bigambo bingi mu mpira fetumanyi tuli mu mateeka amatuufu because disantu amusayininga nga contract ye eweddeko tetuli bajeganyo sayininga muzanyi nga contract ye kya running so twafuna contract ya twagiraba nti contract ye yali eweddeko ne tumusayininga naye tujamu wa support yuna yuna jayagala because muzanyi wa fikati era tujja kulaba kyonna kye tunaakola okumuyamba okuyita mukana kaseera kano kaalimu.